obera yo mpora. Oli otya ye? Ndi. Ntulira kwa. Obulamu. Ah, bulungi. Ng'obuze. Ambayo mpora. Era njije. Era nkomyeyo kubiri ebibi naleka nga ngenda. Naye nga nzize ninayo mulamu wange alina olubuto. Ali njagala abeereko wano eno. Kumala nga wiiki bbiri. Kinakola bubi. Bwe tutubadde tetwetegese. Ajja kubeerawo mpora wiiki ziri bbiri zokka. Ninenawo obulanyi. Tumpa wadde akasente. Akasente tokitya. Kasente kakyali mugundi eri ginagambye. Ewa. Kale bw'otuuka ku sente ezo ntabula. Ojja zungu ng'ogamba ng'okomyewo wano mu maka omaleyo ebbanga n'ojja wano bw'osaba ku sente nezi. Kaakati nzize ekyo kyonna kigwe tugakimaliriza. Tugakimaliriza ekyo kaakati ninayo mulamu wange mbadde njagala abeereko ko wano eno. Kumala wiikisi ezo? Wiikisi bbiri. Ayina olubuto. Naye ng'agenda zaalira mu kyalo eri wa maama wa mukadde. Kale omuleete. Muleete? Abeerewo. Ajja kumalawo wiiki bbiri. Then wanaamala ajja kuzaala ajja kuzaalira eri. Mukyalo gy'agenda ogenda. Kinakola bubi? Anyway, tewali buzibu. Ajje. Ajje? Kaakwata mukazi we mulamu? Leka munnyonnyola. Nga bekayinayo muganda waako. Okategeeza oyo? Yes. Otegeera ekyo bajja wano? Kati. Mbadde njagala ebiri ebyo ebyali bitawedde tugenda ensooka mbimalirize nga we tulinda mulamu ajje. Bikyanaawe. Tugende. Mesooka jja tugende. Wajja nga muganda wano? Muganda wano. N'ojja nga muganda atumwebaze wano? Namunyonyola namunyonyola ali nakkiriza. Tewali. Kale wonga nti mulamu wange yajja kamuleete. Sweetheart. How are you, sweetheart? Wanji. Oh, you are baby. Wanji, baby. What do you tell me? Kakati ngeri joze zikangene soke mbafunire ebyo ekyokulya ngeri joze kati kimanye bebe wabeera omwo mu lubuto muli ekyenga kibeera kisamba kinoonya byakulya zikangene banoonyeze byakulya.
Na wali musajja mubi. Negati mbuza, omutima obujja obubeera muganda makabe gati. Ng'okitegedde obeera wali omujjawo. Ne baawo babaawo babiri balamba babeera muganda nga bakabe gamu. N'okkiriza n'oguma n'obeera ng'omusiru. Onoosoma ekyogero. Oyo nnyini yansonyiza. Ekyo kintu kikyamu. Nga bw'okiwuliza. Era okumanya nga ebintu bibadde bizibu nnyo wano nga alemye akaboozi akakolera mu kisenge kyo tumwebaze buli lwajja buli lwajja wano nga biggwera wano eno omanja sente eno ate eno omanja omukwano na chukambe munako bini mbamu unako oru kwa manyumbe ile yonkola nse umanyumu kwa nukwe kuka sente zeziga tobu fumbo kati mwemba njagala sente mbela njagala sente nenda kati kwa mwemba ya bibili oya gara mchiliwa sente sente ate sente zisingo mkwano nao sente watalo mkwano kubela kanalo mkwano sente nse ngamba mkwano kwe gusinga mkwano kwe gusinga kwa tuetaga sente Ndika nawe. Ate sente zise singa. Omukwano gwe gusinga nze bwe ngamba. Ate nga gani sente zuzo wayo. Nchulira. Nga gani sente zuzo kola ki? Owasi nga kaino obwongo. Kamule ne kamwanjula yo nga muganda wa kule ya nayi. Ebintu bizibu ja kajjo. Ostegede. Panjo. Nikatuke kiseera. Kati kuma jasi ngokuma leviri ku mutwe. Ori obuto kati buto mugeza no mukuba kwa kino kichamu kimwe no kugamba kakati wanje mami wange nze ngenze no li muganda wange nakabuto mulabirire bulungi nze ngenze kola kale nze wendi nja mulabirira bye bye kale bano bankubako boda ba munyumba zisaza ge yali amanyi wa Niyo kwa hino mtu mubi, so kwa hino kula beru nadja, nani zoku la mbule wame. Jendi, msili msanyo funyo. Chichati. Inasemba wakujia kwa wano. Tuwayo mbila, tuwayo mbila. So kusembe yu alimu na unji. Wacho usembe yu. Kasembe yu. Inasemba wakujia wano. Tuwayo mbila kutia. Mbwa ngamba cha. Sajja watu. Na kugamba, kuchava sajja na hini na kugamba na lini. Tapi soko kakani katana. Mbwe zize. Echoka chavyo na. Oli mulimu. Ate batya. Wangamba. Nti oli mufumu. Ekitali kikyamu. Amaka gano. Tankali. Kukuyita kisa kya Mukama. Yagalabirira. Era oli mufumbe wuwe si bwe kiri naye at the same time wano oyingizawo omusajja musajja ki tumwebaze gwe wabiggyewo ani ze nkugamba kati naawe otandise kunnyirira sikutegeera kati gwe wagajjani yakuwadde agamba wuli saatwogere bingi okimanya ajjawo wano Simumani. Danka ni tasura wano. Shasha mkama. Jawa warumu. Na ye nyumba ya jisasura. Ebu waba jisasura. Ya sasure nyumba ya labidia wani waka. Tumweba zeno umulita wano. Mulidanka ni wata bao. Zisire tanga mumu msajja mumayumba gomu. Denjo kila kobi mani. Wadi lido nao. Tuna waloti dede. Sembe dede. Nao badeshi. Sembe la wali. Njaku. Sembe dede. Nendu kamuna. Omukazi abeera muganda makagoola bidira.
lwe nasoka okukyala yantuuza wali ku dining nangamba ayitayo ebikibiki ngenda ani antumye okuketta tumwebaze yantumye okuketta mugana amaka agatasasula yeebuza omukazi ajja waseera nenzija nentuula ali eri ku mmeeza netandika okwogeraganya emboozi omboozi twayogeraganya yagenda okumaliza nga alimukumbuza abasajja bakwagala ng'olinga atamumala oyo ali ne gwobadde oyina kikugamba ogenda noliweka leo togera weka naye oli mufumbo mufumbo sinai kyakukola bana njagala obeerewo tugira tunyamyamu naye ongambye ogenda ate bino bakana bakonyina bagali oli mufumbo bakafuga abantu bafumbo naye tuli taliiwo tusobola okubeera wano bwe tunyumyanyumyamu kitegedde Anyway, as long as we enjoy it, maybe you'll know. I don't know what to come here. We should never check out this. Never if you know the party to be around. No, I don't know. I'm not going to run out of here. Nearly 2 hours in what I'm going to be. Kali lakwanti obudde obukola emirimu obudde nyina obutondo naye nandibadde otomanyi naye katomanyi kagende nja kuma nga bwenzizi era njakuda kale kale nayema tutalina kyakukola bulako mwogo okubirira kiyankulira mu ntebe mbw atayagala munze ali maani bankuba Amazima gamanyi, saagala oli mukukanya. Ekyokubiri, wano waliwo omukazi omulala abeerawo. Gwe bakuleetedde, Rose Nachuoni. Ali omubuto. Mukwano gwange. Oyo si mulamu wo, nga bw'okirowooza. Oyo omukyala, tumwebaze yamukuleetera wano, n'akulimbalimba nti mulamu wo aze kuzaalirawo. Ekitali kituufu. Olimba naawe. Okitegede oyo mukazi wa tumwebaze we yasooka kunnimba ani ze nkubulidde kati nga ali mu kusooka obadde owakanya ebigambo byange lwaki olakora sooka kala byewuliriza ennyo ekyo kiwedde naye ekyokukwata sente n'ozigabagaba ebyekisulu byozigabagaba n'ozanyala n'emaka g'omusajja ogenda funa obuzibu sina sente zengaba Oyina wetampa sente, talina sente za. Toyogera bya kisiru. Toyogera bya kisiru, gende eri, toyogera bya kisiru. Toyogera bya kisiru. Okitegedde? Ndeka, obadde ki? Naawe. Ndeka. Ndeka. Gwe muzeeko mbi gw'olina. Nga naawe nze tampa sente. Ate sigaba sente nze. Osiba ogaba sente wano. Sagaza ebitya okuna ekiriwali zaako. Ki ky'ogamba ekiriwaako? Kati gwe bakutumye mu maka gano ojje wano nkube. Adi ntusalo nga nkugenda erimu amagezi. Onfudde omusiru. Tozigaba. Nze sigaba ssente. Tozigaba. Sizigaba. Nja kwongera. Tozigaba. Amaka gano galaba. Ennyumba eno nnene. Waliwo era ogiwa ekitiibwa. Kino nnyumba eno olumu aba. Nja kukuba. Mukunkuba ne beegattibwako n'omugula. Olenga kugaya ebintu bitasaana. Njogera ng'omusiru mu maaso go, ne njogera kukuyamba. Anti kati oyogera ku nnyama naye kati lwaki ebyo obifaako nnyo? No. Gw'ogamba sibifaako lwaki? Lwaki obikola? Ebyo tebikukwatako. Bwe twajja wano wali twatulayo ogwasooka wali ku dining. Wangamba ki? Ebyo naawe olina obyesaamiwa. Kati ebintu ebitakukwatako, ebintu ebitakuzimba ofaako byaki? Singa obadde gwe. Nga kuko babikola. Oli mukabula sente zajja zaakuwa. Bali mukufera. Sente zaayina. Ofuuse omusiru. Kati oba oli akatenda sente za. Lwaki ogalimu? Kyenjagala ongambye amaka go gakolamu ki? Ii nnina okubeeramu okulowooza yakyasasula sente za nnyumba zaagirabirira ennyo. Ogambe. Hey. Gw'olowooza mutya?
So many is a good about one. Zendimuko. Now, no water. Yes, Zendimuko. I can't know what Mugamoza, which I can open yet. And I am man. I jump to see the cow besides. Better again, it is important. The same in the tone on years. Every time I talk water upon over the ink, and I want to be with them with that. Simon, you're a church. I don't know what you're doing. I don't know what to do. What's wrong? Sija. Anna. Bega lakuni ta bizi sawa zino. Na woli taliyo ate tagenda ku dakati. Tagenda na kufunda awo. Bwe ngutunulira bulunji bwe tinanga otegeera. Sitegeera na. Otwa twena magezi. Senyi na magezi nno bongo byankola mbira batompita mwana. Ngumaye chindese wano. Chichi. So kombule echi place. Bodo wosa sanyaura de masaji. Ah, the sinka bwadde. Ne, olimu nambulunji? Iya, limu nambulunji. Nobongo bukola bulunji nyo.